Pulezidenti Museveni yabadde omugenyi omukulu ku mukolo ogw'okujjukira bwe giweze emyaka 137 bukyanga Bishop James Hannington attiddwa ng'emikolo gibadde Kyando mu disitulikiti y'e Mayuge. Pulezidenti agamba nti obunafu mu nzirukanya y'obukulembeze obw'ensikirano bwe buviirako abantu abatalina musango nga Bishop Hannington okuttibwa. Agamba bwe yajja mu buyinza yazaawo obukulembeze obw'ennono n'abasaba bekenneenya enkola zaabwe abantu basobole okubuganyulwamu. I call upon the traditional institutions especially, instead of being involved in politics, the other thing I wanted them to work on was the language. Onera asubiza okuyambako okulaakulanya ekifo Bishop Hannington we yattirwa n'okwongera okwogereziganya ne kabineeti okulaba lwaki olunaku luno terwafuuka lwa kuwummulirako. My little contribution would be, ye kyasobola okuboneka nti did this man have a family in England? Nti omuntu ono omusadde ono yali ku nefamire yeyali ava ebuzungu oba ab'enganda ze. Alagidde omuwandiisi ow'enkalakalira mu minisitule y'ebyenguudo bage yawayiswa okukakasa nti ekitundu ky'oluguudo ekyasigalayo okutuuka ku kifo kino kiyiibwa kolaasi. Akuutidde Bannamayuge okulwanyisa obwavu nga beenyigira mu by'obulimi eby'ensimbi. Abe niyika ndala eyebibala. One acre for pasture, for yellow grazing, and one acre for food. Ngatere yike yindi ndala. Eriku kulimira ku mmere eyika ina. And a mandu, you put there poultry for eggs. Omukolo guno amyuka asaba minisita asooka Rebecca alitwala Kadaga asimye pulezidenti olw'okuwagira ebijaguzo bino. Agamba nti olukiiko lwa baminisita lwakisalawo nti olunaku luno luleme kubeera lwa kuwummulirako wabula lukuzibwe buli mwaka. Ensonga yajja mu kabineeti ng'ebya minisita wa ethics oweekitiibwa alonzirire kuba nkisiba nti anaba anayinza tasoboire yajja atula mu kabineeti aye twakubamu kwenkoto kubanga baakoba nti tulukuzibwe olunaku lwa Uganda alubeka lwa kuwummula. Abavubuka bali kusaba nsooka obulensingenga program eya skilling balenga kuwuka okwo kubanga Sabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, the Most Reverend Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalo, alaze obukulu obw'okufuula olunaku luno olw'okuwummulirako okujjukira Bishop Hannington n'abantu enkaaga be yattibwa nabo. We lost a great man. Twafiirwa omusajja ow'omuwendo. That's why the reason why we have schools here, we have churches here, we have transformation is because of this man. Bishop Hannington yattibwa 2009 omwezi ogw'ekkumi 1885 nga yalina abagoberezi b'enkaaga era nga baakubibwa amayinja n'okufumitibwa okutuuka okufa mu kitundu ky'Ekyando Bukatuube mu disitulikiti y'e Mayuge bwe yali ava Zanzibar ku biragiro by'omukulembeze wa Bunyoro Luba.